Munange, omutanda fe era emprogramu ya Buganda. Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Ssaabasajja Kabaka alamula Obuganda. We twongere ennaku zino munnange si tali bulungi naye ng'era ali yadde yaddeko ng'omubi omweru. Munnange yavudde katuno yali akyaddeko ko ewa Kasujja mu ggwanga lya Bugirimaani gye yagenda okufuna obujjanjabi bw'enjawulo. Era munnange tilwali olwo n'enzija kuno nengeza okutegeeza abasajja n'abakazi ba Kabaka ne bagamba mutegeezeko omutanda munda yategeeza n'addamu nawo obululu ekigere okwaffe kuli mu Buganda. Naye munnange mmanyi nti omukulembeze abeera mukulembeze lwaki yawaayo obulamu bwe ku lw'abantu be. Naye era Ssaabasajja Kabaka yasalawo n'akomawokko okwawa olw'ensonga ezataalinde olw'ensonga ezitaamulinza kuba nti akomawo. Naye ekizibu ekisinga obubi abantu kyemwerabidde nti mwabutwa asigala mwabutwa. Najja mbagamba nti balina enteekateeka ey'okusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bano balowooza nti nsaaga. Kibi nnyo ddala nti buli lwabanga entulogoma egensi n'efuna obujjanjabi obw'enjawulo nga bagikendezzaamuko ku busagwa bw'obutwa ate mukulu kennyini eyeeyita Katikkiro wa Buganda Ssaabasajja Kabaka General Peter Mayiga yennyini n'ayongeramu ddoozi vva omwange. We twogeredde essaawa zino empologoma lweyadda e Uganda eyagikima ku kisaawe yalinnya yennyini Ssaabasajja Kabaka General Peter Mayiga Mr. Alhaji Ssaalongo Mulenga ejja ku kisaawe. Kulunako olw'ennyini lwaki mempologoma munnange lweyajongera ddoozi empitirivu obuvu embi kubanga eno ddoozi yose gye yakola yali etambulira ku musaayi gw'empologoma gwennyini luli gye baagiwa yatekwatagana musaayi gwayo. Naye ku luno Ssaabasajja obutwa ddoozi yayogera Ssaabasajja Kabaka yali ekwataganira ddala n'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka. Era mu kumuli siivinga wano nabagamba nti omugabi w'obutwa ye kennyini baba abeera bamugemye dda nti ne bakwata mu ngalo gw'osigadde ofuna ye tafuna. Nchitamu, Ssaabasajja Kalooli Charles Peter Mayiga wa Ssaabasajja Kabaka dozi nga yakadde okuva ejjama na yenge dozi eryo se lyagikuwa nga ekwatagana bulungi n'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka. Era wetwogerera essaawa zino obutwa bumbala bulungi nnyo neggulu okuba nti wali ofunye kye tuyita antidote esobola okuziyiza obutafuna butono ko rada renyini wamuwa dozi vva omwange era embeera ye si nnungi nnyo. Yesobolwaki Ssaabasajja Kabaka birabikako eri Obuganda yajja ngera embeera ezeemu okulabika ngeri gye twabalagako gye buvuddeko musajja atunga okussaba Kabaka. Yensonga lwaki abasajja bano basembezaayo nnyo kamera zimukwata bifaananyi ne buvidiyo butambula obutalaga mbeera ya Ssaabasajja Kabaka bw'ali. Njagala kubanga mbategeeza nti Ssaabasajja Kabaka lweyadda lwennyini lwatonya ku kisaawe Entebbe Ssaabasajja Kalooli Charles Peter Mayiga weyamuwera ddoozi vva omwange naye ngeri ku musaayi oligino ogwa Ssaabasajja Kabaka kunako lwennyini. Era ndowooza ye kennyini bw'anaba awulidde akatambi kano ajja kukakasa nti ku lunaku lwe yakobawo lwennyini lwamuwa obutwa buno lweyafuddamu okufuna enkenyerako lwennyini. Era Ssaabasajja Kalooli Charles Peter Mayiga n'awa ebiragiro vva omwange ebikakali aleke Ssaabasajja Kabaka afe nga tewali muntu agenda muyamba. Ntegezeddwako drones engizange ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo okusinziira ku kunoonyereza kwenkoze. Ssaabasajja Kalooli Charles Peter Mayiga n'abasirikale ab'ekyama abateekebwa ku mpologoma obutagikkiriza kubaako wadde kyeyekolera. Munnange njala tegeeza Obuganda n'Abaganda mwenna bali mu nsi yonna nti Ssaabasajja Kabaka yaddamu naawe bw'obutwa omulundi ogw'okubiri guno naye nga mumuwadde kennyini ye Charles Peter Mayiga. Ekyensonyi ekiri mu kino omwami ono kye yakola ekimwagira ddala nti musajja mutemu. Kwe kwesesa ng'omutama zeewo n'okweteeka mu papuliki nti yasinga okutegeera kumbe naye enkwe kwatudde. We twongeredde essaawa zino omwami ono ye afuuse kagubiiru ng'ejjindu ly'enkoko erirekerera mu maaso ne likwata ennyuma gy'obeera nti waliwo agenda oddira bw'okutakula omuntu yenna. We twogerera omukulu ono yalagidde omusawo abadde akebera n'okubudaabuda empologoma ya Buganda n'amugaana okuddamu mulabadde okuyisaako olugulu ekigere mu kisu kya Ssaabasajja Kabaka gy'awummulira. Era kino njagala ensi ekitegeere nti Ssaabasajja abadde n'omusawo we abadde amukeberako ow'enjawulo ng'era ono yamukolerako buli kimu kyonna. Wetwogerera Mayiga n'abasirikale aba state baagaanye omusawo ono okuddamu okulaba Ssaabasajja Kabaka. Ekiwunyisa nno omusawo ono abadde waliyo lulangira nga ye Dr. Zaalwango Omumbejja. Mayiga njagala oveyo oswaze kasitaani k'osinza mu njuuyo nti Dr. Zaalwango Omumbejja tewamugaana kuddamu kusaalimbira mu kisu oba mu kigo Ssaabasajja Kabaka gy'awangaalira. Dr. Zaalwango Omumbejja abadde abudaabudde empologoma ya Buganda tewamugaana kuddamu kusaalimbira mu lubiri Kabaka gy'awangaalira.
kubanga wategera chomazo kola irango chimanyi bulungi nyo maika ona kulugenda kucha kino kachogere mpola ona kulugenda kucha nganawe chokoze mpologoma chibagenda kukola nchidam ona kulugenda kucha nga chokoze mpologoma chibagenda kukola ewe zomu mbago vazichapa maiga evi kula vyo kula kumporogo mayabu ganda walai vya gendo kukula ko buome ganga toru manga maigo omeze nukuru moruma na yenga wendi intindimu sajia muraza atenjo kile vigambo vino kasivira mamu maiga kende zaka janja kende zaka manyiro kende za wichipu sigwe musajji yaso kubira mu Buganda asusse woyino koma mbyogedde mu ddoboozi lya gonje bwe lyettono naye kyosiga kyokungula ekyo kigambye kendeeza akamanyiro kendeeza akajanja akasumagize yeyalira bw'anayingira mu bikunta agenda kukola muki ekyo kigambye njagala obuulire ensinti Dr. Zalwango tuwa mu blocking kudda mu kusingirira Ssaabasajja Kabaka.